Bebe Cool, Bebe Cool, omanyi Bebe Cool mwagala nnyo. Bebe Cool ye musajja ow'ekigambo kye. Bagenda mu maaso n'okuba nti baendorsinga oluyimba lw'amayinja olwe ne balugaana. N'agenda mu maaso n'okufeesinga ebizibu bingi ennyo, ate nga omusajja oyo yayimirawo nnyo ku lwakaguta emyaka giri gyonna emabega obucupa babumukuba. Bebe mwena mukimanyi, bizinesi egenda kuddamu. Bebe yaganye okuba nti alabika mu kulayira kwa Kaguta, era ng'ensonga entuufu tenaba kuba nti etegerekeka, naye ng'ate waliwo agatambula mu nkuubo. Bino nno byambu saagala mu nkooti nge mugambe nti Jimso yatugambye Bebe lwaki yagenze wano ne wano lwakuba kino na kino. Mu kulayira twalabyeyo ba Buchaman, Full Figure, King Michael, Starboss, Big Eye, Jennifer Full Figure, ne musajja wa Bobi Wine, abadde musajja wa Bobi Wine nnyo, bamuyita Kabaya. Kabaya nno teyakomye kubeera yayambadde T-shirt ya yellow nnyo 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 nnyo, nalabika bulungi nnyo. So betwalabyeyo, twabala tulinda Uncle Intercooler Bebe Banton Bawaziwena okuba nti akuba esuuti, tumulabe mu kulayira. Bebe Cool teyasobodde kuba nti alinnyayo. Ensonga lwaki Bebe Cool tyalinyeyo, actually ne Ronald Mayinja saamulabye, munansonyiwa, ne Mayinja saamulabye, wabula nawulidde Museveni ng'agamba nti waliwo ababadde baagala okubuzaabuza abaana ba ghetto abagenda mu maaso n'okuba nti balya sente za ghetto. So abaana ba ghetto babatukiridde bo bennyini ne babatwala. Simanyi oba Bebe Cool y'omu ku abo be bafuutula. Nsuubira Bebe Cool ne Balamu saabalabye. Balamu bagamba nti oba oliawo engeri gyalina event company nti bamumye omulimu gw'okutegeka, ate nga yali yagwekwata dda. Why Bebe Cool and Balamu tebasobodde kulaba kubaera nti balabikira mu kulayira kwa muzeeyi? Babagobye oba nedda? Ani ali mu kintu? Ne Catherine Kusasa, in fact simanyi oba yamaze n'agenda, naye twamunonyeza nga tumulaba. So byebyo, nkwaniriza ku mukutu gwaffe muganzi ogumanyikiddwa nga Uganda Mukamuli. Amanya neddoboozi bampita Ntambi Jimuso, Rich Boy Maxud Junior. Webale kuba nti otambula naffe, webale kuba nti otwagala nakuba nti otukkiriririzaamu. Genda mu maaso g'omupya n'okuba nti osubscribinga, olwo nosobola okuba nti tutambula n'okwegatta ku famire enene. Bannange, tuli 301,300. Njagala weekend egweko nga tuli mu 3,500, 305,000 mu 5,000, I think, yes, 305,000, olwo tusobole okuba nti tuwera mpola mpola. Now Bebe Cool Moses Sali ono mutabani wa Bidandi Sali, nzalo ya Kiwatule. Bingi ebyogerwa, abalala baali bagamba nti mujjana nnyina Bidandi si yamuzaala, naye ng'ate mutabani wa Bidandi awedde emirimu. Bebe yakola ekibiina bakiyita Silent Majority. Ekibiina kino yakikola purpose kuba nti alwanyisa musajja mukulu amanyikiddwa nga Bobi Wine ne movement egyo yali akoze emanyikiddwa nga People Power. Bebe yagenda mu maaso n'okuba nti akwata abamu ku ba MP abali mu NUP n'abatwala ewa General Saleh Musale, era nga ba MP abo basobola okuba nti bafuna akasente. Recently ba MP bagenze mu maaso n'okuba nti batuuka mu State House. Bebe Cool yagamba nti kakibe ki, Bobi Wine tasobola kuba nti amulinnyako, tasobola kuba nti amuyitako, era tasobola kufuuka pulezidenti w'eggwanga. Now Bebe Cool yalwana nnyo ne mu COVID ogenda mu maaso, mwenama mulaba eggulu Kapichora Soroti, ng'agenda mu maaso n'okutayiza Bobi Wine. Mukutayiza Bobi Wine, batayiza Bobi Wine mpola mpola. Bwe yamutayiza, hey, ne bawangula. Kyatwewunyikiriza, twawunikiridde nga omuvubuka ono yaganye okuba nti alinnya mukulayira, okulinnya mukulayira ne mukuteekayo post y'omukuba asembyeyo tetaddeyo kiro ng'agamba congs, President Yoweri Kaguta Museveni. Bebe Cool abadde asufferinga nnyo ne State House. Waliwo emirundi mingi bamublockinga, ngoba oliawo bagamba nti ono alimba omukulu, tebalina following, but in fact yamala nakituukiriza. Bebe Cool yaganye okulinnya mu kulayira kwa president. Kikya kitegeeza, is it because tusuubira okuba nti batendongo Bebe Cool ayagala kwewala bucupa nti yes, oba kituufu Bebe Cool bamugobera ddala nga Balamu? Kuba even Balamu teyasobodde kuba nti alinnyayo, naye nga batugamba nti Balamu yafunye akasajja ku mutima olw'okuba tebamuwadde mulimu gwa kutegeka, kubanga alina kampani yetegeka bagiyita Balamu Events. Omulimu bagwadde muntu mulala, bebagamba Bebe Cool Teyalinyeyo. Ebibuuzo bingi ebiri awo, sijja kumusala bigambo mukama muninde ngafune olwono nga baletere mwera kutambula naffe. Bampita Ntambi Jimuso.